baddeko munyanya y'amatendo promoted nsulaluta walino sirandani genda mu maaso watuuka butuusi mu nothirandanokomaawo nenkomaawo sanga nsanyusa okubalaba abantu baffe naye ng'amaanyi mangi ngayina bantu bebagamba tezinaba kutandika naye tukyasuulayo obutonotono obutegeeza ekinene yes tezinatandika yes. Olunaku olwaleero tulaba nga endongo eno ey'edda abasinga gye bayita kadongo kamu gwe mulamwa gwaleero gwa federation olowooza kino kitegeeza ki eri abaana abato n'ennyimba ze bayimba ensangi zino? nga sinamana kukiddamu abatulaba ffena betufumbira tebayinza okukiddamu enjawulo nnene eno yejjajjawo eno kadongo kamu yejjajjawo okuyimba mu Uganda abava ku kyo ne bagenda ku mulamwa omulala kategorize endala nabo bayimbi naye omulamwa gw'okuyimba noli naleeta message eri mu kadongo kamu yes. Ennaku zino ennyimba eziyimbwa n'ezimu zitandise n'okuba nga ziwerwa ate nga bwe tuwuliriza ennyimba ze mwayimbanga ebigambo ekituufu byalingamu mwakikolanga mutya ab'ennaku zino tebatakola okuyimba kwonna ng'ogeresa nga mu bufumbo oba ne mu ngeri endala yonna kubeeramu okugeza ku bintu ebitali byangu kwatula naye okusabika kw'ekigambo Luganda lugagga nnyo osabuka ekigambo muto n'akimanya bulala naawe omukulu n'okimanya bulala kale nno kadongo kamu kyenva ngamba nti ensabika eyo yekuumira omuyimbi ku mutindo nsabika nnungi endibya entereka embi edibya muteri oli mu federation oba badde kuyimba no nze ndi mu federation yes okujja bakubidde kasimu no ndi mu association gye bayita kadongo komawo ekulembera Lord Fude Sebata association is the federation nze secretary waayo ya kadongo kamu kale sinza nakukubirwa ate nze nakubidde n'abalala nti leero ffe tujja kubeera federation yes. Ekintu kino bwe kyajja bikibwe watunuulira ennyo n'ogamba oba kino n'ekino oba mwalimu enkyama ekitanagguka bulungi nti bajja kutuwa obwetwaze bwaffe nga obwannannyini bw'ennyimba zaffe kuba kati otunula oluyimba ng'oli mu bafollowers ng'obukadde 3 naye nga yaluteekayo yennyinirwo era nga yasolooza kakati nga gwe omuyimbi osigalawo obusigazi natunulira nti federation tuyinza okulwanira awamu ne tuddizibwa obwannannyini ffe yes. ebyo bye wajja otunuulidde bw'obalabalamu bikyaliwo mu bitambulira there is a step forward waliwo ekitambuddeko kubanga omuntu bakugaa nti gwe mukulembeze bw'okoze eki n'omuddamu nti nkoze enkiiko ne bannange kikulu nnyo tuddeeze tutuula mu ntuula ez'enjawulo nga kiringa ekiraga nti waliyo green light mu maaso. Muzeeyi nga tukyali ku nsonga eyo obwannannyini bwe mwagala ku mulembe guli watundayo ku alubaamu natundayo ku teepu emu bayita lejjalejja kwaliko ennyimba mmeka kweyo? Mukaaga. Nnyimba mukaaga. Olowooza nti ezo ennyimba obwannannyini tebwakuvaako? Obwannannyini bwe buba nga bwanvaako kabanveeko ku ezo 6 kuba zonna zitunda naye ate era baakomawo abo abaazigula ne batemerwa kye baatemerwa obwannannyini ne butuddira. Ani abatemera? Ati ffe abayimbi abatundayo ennyimba ezo twafunayo ku kasente kono mu bwegasi buno bwenjiza enkubuulira ne bayita abo publishers bonna ne bafuna sente zaabwe eza copyright. Kitegeeza baddamu ne bagula ennyimba ezo baani twaddamu kuzeddiza mwazeddiza mwabawa sente copyright ntubweddiza. Muyimbi munnammwe omu yavuddeyo n'agamba nti bonna bali wano ku federation bamala budde saagala kukozesa kigambo kye yakozesezza kyakuba kyadde kinene kankireete yagambye nti buli ayagala okwesiwaza ajje eno ku federation nze omu ku basiru naye bwe nnaafuna ekitangala ekisinga wano engeri gyesirowooza nti ndi musiru nja kukkiriza okukyuka naye nkyali wano. Federation ina kyegasi mu music industry ejja kukigattako tekinnabaawo kugamba nti akigaseeko kino naye okutuula enkiiko n'okuteeseza awamu ekyo nabyo buwanguzi tuba tetukirina bukkiriza nti teri kyeyakoze mu music industry ekiteekawo kubanga omuntu watuteekawo enkiiko n'ateeka n'abavunaanyizibwa ku music ne tuteesa nabo olaba nga waliwo omutindo ogutuukiddwa. Baani abavunaanyizibwa ku music? nga UPRS abo be batunda bwe bandibadde batukuŋŋaanyiza ssente zaffe naye nabo kati tutuula nabo olw'okugonjoola ebituluma
waliwo mbadde ndowooza gwavunanyizibwa ku nnyimba zo. UPRS nkulu nnyo ku nnyimba zo kabegwe kabenze ate si nnyimba zokka n'obutabo buwandiike ne poemu n'emizannyo buli kimu ekyo obwannannyini tubugjeeyo obwannannyini obugjeeyo oluyimba luba lulwo naye ote ogenda n'ofuna obwannannyini ku luyimba lwo era bwe bakusookayo yensonga lwaki oli alutwala n'atandika okusolooza ku bubwe. Okutegereza muziki gwe tulina kati kyalina olugendo because nammwe kennyini ennyimba mutalo mwagali otyo ekyo kyekirungi ennyo njagala tuddeko emabega katono otunulire abayimbi abaddamu ennyimba semanyiko challenge sebasinga kuddamu za kadonkamu abatenga bavubuka kyongera okukakasa nti kamuziku eno alina waalaga wadde nga alina gye yava. muzeyi kibijigiri yes kadonka music wa makulu abuulirira era agasse kinene nnyo mu mbeera z'abantu naye ye taleeta abayimbi bapya buli kaseera mutujuliza bikadde olw'okubanga kibuyaga bwajja generation ejja n'ebyayo kiweewaawo abayimbi bano abapya tebannaba kumanya bulungi bwa music ono era kati tutundayo kitunde yensonga lwaki nkugambye nti ne ba tiktokers challenges bazikola mu kadongo kamu kati abo omukadde jatizolo omukadde kubanga gwe bamanya ekitegeeza okuyimba tumulira naye twagala tomumpya ayimbibwe abapya abayimbi abapya we bali abato ye definitely lwakuba tunda si kyangu buzibu buli ludda obuzibu buli ku media ati oluyimba tebukyakubika ku media ensi neerumanya kyotaaga okuteekamu nnyo okitegedde naye kakati abo bennyini abazze ne bakola challenges mu nnyimba zaffe ate bannabo bajja kuyimba kategole eyo kati nnyo nga tuzzeeko emabega akadde kano ebimu ku biri mu kusumbuwa music politics edda mu makikambulinganga kitya kino okubaata ebyedde obaolyawo byabanga bikambo nnyo politics era nga bumutegedde nti politics is a dirty game tebigattikana mulimu mulala gwonna tebitambula bulungi era ababigenzeemu obalabye nga baddiridde ku mulimu guno ne beenyigira mu mulimu omulala kale obuweereza bw'engeri ebbiri si bwangu kukwasaganya wamu. Yes bwetunaamu wetulaga 2026 bagenda kubawazi gwenga omuyimbi oyinza okuba omuyimbi munnamagezi okubaako wadda agenda mu politics agenze okuyingira obya politics si nsobi omuntu yenna anoonya kisingako naye omuntu gwe bayise obuyise ogyoyimbe olwa politics yimba nnyimba zosanyuse abantu ekyo kigwe politics obudde obwokuba enkiiko bugwe tudde ku kintu ekirago ddeyo mulimu gwo nabali bagende mu gwabwe nze nga tuzeeko emabega jamusation olwokubiri mba mukolawo ki kuba wali otegeeza ku bye tutunda abantu tugabanyiza ku bantu ku bye tutunda ennaku zino marketing kintu kizibu nnyo omuntu bwavuga nti buli lwakubiri jangu oyingirire bwere wano olabe ekintu si kitono aba alinamu ekikweke olabe mbwe enjawulo jangu okebere ku music industry wekifaanana. Yes saidi yo ng'omuyimbi jaleja luyimba lupya omuliraano mubigwe mumanyi naye ennyimba nyingi nnyo kyenva nsalawo nkoleyo concert ogera ku myaka emeka emabega okuva lwe nayimba ezo nyimba empya zoyogerako ate ogwo olijjaleja terundaba nakufuluma ate lwogamba nti myaka ejja kuba 27 June ogenda giteeka wa opapaazi nga tumaliriza entwala ebiri ne tebo yakakadde. Yes nga tumaliriza bwennyamivu ki bw'olina ku mutima n'ogamba kino kyekiremesezza music waffe okubanga naffe tutuukako wano abaana bano bwe batuusa ab'ensanyize ekibadde kitutemesa naffe butatunda byaffe ku bwaffe n'otuuka ku kikyo nga si kikyo nze nkugambye nagenda nendaba oluyimba lwange luliko obukadde 3 nenga nti abo bwe batandise okulusasula nga ne baŋŋamba si lwange kakati ekyo kyetujja okugobereragana nkimenye ennyimba ezo nange zidde ku YouTube yange eyo si step forward mbagaliza bye neeyagaliza